nze Mayinja bwabanga yagenze famire ye teriiwo abane bonna tebaliwo okujyako amatulo nga obwongu bwabwe bunafu omuntu omunafu yayibeera ku kintu nayogera ku kintu kya Mayinja Mayinja yagenze Mayinja se Mayinja koze bwabadde abeera wano mukaka kasajja bwabadde agenze bwate katika genze mwagala kuliki I'm not going to be able to do it. Ngali kukusasira nabi mwa imbibi gwanga inzo kota bimanyi ali busy very busy ngwesanga na batoba banja bayina makaga abo nabagaleka ndabaga pange samata kuba bayina sente za bakola chi zafu na gogombwezo guba kuisewo abafirwa sente atezi yateka mu atatunze bane Mayinja ze kwagaliza binyi byerere bali dawo yageze kusoma eh acha bayi tabamanyi yageze kusoma nami apa indiment bajisi eh oba oba tongeresa ndoza chonge ya chonge de mulujo yakambye june naita yoge de date wakati yao, ya gai wakati yao. Katibu mbae, za chikende duwa changi, chana denja gala. Chai se, mwena ndi musanyo, I'm happy. Huh? Yes, I'm happy. Ya gambe chwala changi cho sente china, mzee ya mainti sento ina mami. Sacha katunda, wabuwa inovula mwabuwa ina sente. Mze nsonga yangi, jina denja gala. Ya tu usebulo ndi. Era wendi, ndi musanyo fu. Siche jusa. Bamtang in any bambi. And the Moimbi, yes, Gavan Travella. So, but one womb, Kanugan, could be never honorable, honorable Casolo, Navalla. Never could a man will not perform me, Gangam will perform me from calling Dala. Kanum Sako Jango Kulimizawali. Yeah, yeah. Nani no two cents on the young. In a name be a successful. Never me to get a cup and cocker, Baba, you run out of the dog, or you got the Mulavanga, you will be gone. Abengo kula bavemo kubo. Muvemo kubo lya mami wa. Ekubo bali vamu. Bana mpozi ekukola zanyiza okugamba nti. Tazina was tali. Ekukola zili bwanu. Nawe jo kula jezili. Nyonyonyonyonyo. Tokwali was tali. Nenze chensingo kuba na chonti ndi mchala mugumu. Ndi muvumu. Ate chenyiza okugamba kuba chala omuchala inali eyo. Munze waba omuchala nafuna kumutima ogwanga abamugagga. Kubanga bwembanja gale ekintu. No, waliwo timba nga nyino kuyitawo mpitawo bwemanja agala nti nene bintu byasinga okumpala nyanga kato nokusasira gali mabugo sibuli muntu gwoga sibuli muntu taso muntu ukirira olaba nabakulembeza wanonga bajanga banonya president Museveni no president uhuru gwabayagala president zala mala kola appointment bamala kumunonya naye amunonya tele atanonya mukulembeza ogwanga olaba ne ba member of parliament asaba kumale banga ngata singa nango president wado kumutu okutu one on one, or watch together. Ah, about Catherine Kusasira, yeah. A presidential advisor. Yes. So, Rakwanti Abantu. Tibachi no Kogilwa. Abazai no Kunjoga, and the Bakazakatun de Chimunti. Bam, you need to young about Babia Galano. You're calling college, but in Bulimuna, go very day or name. Nabida Quacho, Nabatimalako week, but to Navia Cola. Nay appointment, yeah, same. What can I say? Yeah, same, yeah, same. Bagambe Junette, what get the date? Talimba, Tatia Colimba. Colimba Talimba. Appointment, Regina. Mami appointment bajise. Oba. Mpona mbatalimba. Ndoza chonge ya chonge de mulujo. Yakambye June naita yoge de date. Wakati yao, yagai wakati yao. Katibu mbae, za chike ndirwa changi, chana denja gala. Chai se, mwena ndi musanyo, I'm happy. Huh? Yes, I'm happy. Yakambye chwala changi cho sente china. Mzee ya mainti sento ina mami. Sacha katunda, wabuwa inovula mwabuwa ina sente. Nyebulamu. Bobo inobulamu. Ne sente obozi lina. Kwandagambye. Boba mugagga chovola bagamba bulamu bwe bugagga. Oshitegedde. Yabaliddawo. Chovola bagamba bulamu bwe buchi? Bwe bugagga. Bwe bugagga. Nge mami wanga badde mabeganga ina mune kumabanja. Ye ati we mugamba nti ina sente chabuzi kitegedde. Owa, gobulamu bwe bugagga. Za chesingo kubaza mukama. Ndi mulamu nsa bulungi. Ibazo mukulembeze gwanga sitegeza abawaddeyo China bingi ebyomugamba era njabye mugamba ndebwe wasaze kawo njabye mugamba ngaiye njabye mugamba okay ningo kwaiza nze nsonga yange jina denja gala yatuse bulungi era wendi ndi musanyufu
Siche jusa. Neka mbuze, wabadu gende masaka mwajieko sanu saba. Tumecho chaba deko kukumbula, mwaba we sanzebe ino mugambi dao. Ngatenze, mkugenda oku imba, bambu tangine nyimbe bambi. Kwa ndi muimbi. Yes. Nga bantu wabalala. So, waluwa mkwanu gangi yangu kubila, neba honorable kasolo, nabalala. Neba kwa nabanga mwendo performing. Nga mwini performing kwa mkuli midala. Yeah. Kato mkusagwa jangu mkuli mbeze wali. Yeah. Nga nino kutu sensunga yangu. Ina nimbira successful. Nema mitoge, ene kuba kube nkukula ibaba ayo. Wana uli doga ambo, ya gado mula banga, waliwe vigana. Habe nkukula botu vogele kuba vimu kubo. Habe nkukula vimu kubo. Vimu kubo liya mami waje. Kubo bali vamu. Bana mpozi nkukula za nyezo kugamba nti. Tazina wazitali. Nkukula ziri vamu. Na wajio kula jeziri. Nye. Tukwali wazitali. Nenze chensingo kubana chonti, ndi mchala mugumu, ndi mvumu. Ate chenyezo kugamba kubachala, mchala inali yeyo. Mze waba mchala nafuna kumutimu wanga, waba mugaga. Kubanga bwembanja gale chintu. Neo waliwo timba unga nyino kuitawo, mpitawo. Bwembanja gala. Yeah. So musawe eno kati gwe presidential advisor ayimiridde mu bonna. Nkyeba za Katonda. Kubanga okubeera nti esawe eno buli muntu akola analysis ye banange oba kitofu oba mugaga oba banange nedda presidential advisor inzato kubanga nkyeba za Katonda kuba nti mbantu bonna babadde masaka wabadde abantu bangi no wabaddeyo ba ministers wabaddeyo ba presidential advisors abalala ba honorable ba member of parliament babaddeyo kubanga munade tude mubaddeyo na mmere ne presidential advisor mutete mwana badde tude mwade abantu bangi nyo. Yes. Niyo kubante sayo nubogira kusasira. Eh? I thank God. Kubante, by the way, nyari angiri ya maanyo. Nyo. Era mwusasule. Hey. Kubaba TV mbakulida sente mpitirivu. Kakati sayo nimuli mkola. Hey. Mutuwa hizo kubane yevu uzana agama mbogu. Kakati kusasira, agambe kusasira. Ya wade wanta milimo. Kono nkuwa domulimo. Abapupu kama ni nikuwa resa tuwa. Abapupu kama ina kubanga mbalumi liru anganze. Sinza kugela vigambo vya bulimba. Kubaba si ina chenchifunamu. Zeka kafi nukusasina, ni mkuzi wa government, hati mfuna umisala. Upo chitegira. Buwe njoge nanga njoge kundlumi ruwa bantuma nangi. Babatu, abaine mituwe bagala mpikole. Nse njina bafubuka banjime kule demi limo. Kwa tambula nga fena nga gaba welding machines. Upo chitegira. Bafubuka na gaba welding machines, ezaba iti mjiza kunga bo. Omusa janga inako ya imwana, omuwa welding machine yemu, nga inako mchala, inako mwana, inako mama we, inako senga we. Omuntu webo mwade welding machine namuwa bamba namuwa dobo agenda vube kitegeza ate waluwa bachala yagala okubira nti bayimira wonga abantu era nyina project yange jenge ndo tandika oyo abachala banamwandu this time round njagala bachala dulimba de kubavubuka okay kati njagala bachala era bye bimu kubibadde binjagaza kula omukulembeze kubanga nti chonga njagala tujise mu bwangu okay abachala njagala bakugamba njagala I want to empower them. Okay, chikulu. Babere ba amanyi. Obo chitegera. Omuchara ina ino kuba omukozi. Omukazi otandisa otyo kuba ngo. Osobola okutandisa ne chapati. Oba ne chapati. Noyambala etawo olyo. Nobo otandisa ne mitwalo 10. Gisobola okugagwaza nobira bilioniya. Okay. Eyo chiroto changa. That's my dream. Okay. Yes. So wayogera project says zinzizayo wali. Wali ozitambuza wano ne wali wane wali. Ekitegeza emu ku byasibo entambu enteekateeka ezo mwalimu okuba nti omukulembeze yabula mu kifaananyi. Nali neetaaga omukono gwe. Okay. Neetaaga omukono gwe olwo besinza kuyimirawo nganze. Naye nga tebona gamba omuntu omulala n'omugamba nti bannange nsaba kunnyamba kutajja kikkiriza. Naye nga neetaaga omukono gwe omukulembeze kuba abantu mmanyirira kusasira si mubbi. Si mukwe temuga kusasira mubbi. Tebaba bampadde project sente z'abantu nga project sente za project zigenda tuuka mbula mbalamba. Mwabira bye byasookawo. Nti n'ebintu ebyasinga okumpala nyaka katono okusasira. Gali mabugo. Amabugo gali wochitegera so kwali kola naye nga Catherine bwembanga ntandise we bintu bigendo kuyamba mu wachalo wencha nze segenda kuduka mu Uganda kubanga ye Uganda ya fe mutuli kati ate bigambo bimute binkanga naye ze mama nyiti ndi kuchitofu nkolira Katonda siko ya bantu sagala bantu kumpana okumpana na kuagala ne kufuna kubanga tewali bo batamanyi mu Uganda obo chitegero china chikolerera era nchebaliza Katonda okay. So that's good. Ekirungi nti nakula bakongo bikola so banamwandu abali omuyogeyoge era soon subira omwezi waguna gwera kwa gw'omukaga nga bagugambye tugenda kuba tugenda mu maaso ngenda kuba itaba kyala ngenda kuba ita njaga tujja kunganya omachindye ya kintu kitandike tusimbule mu byo butava mu nsi iyo wawuliddeko amanti mukuru Mayinja yagenze ye
Mayinja wabanga nze Mayinja wabanga yagenze family yete liwo abane bona tebali okujja kwa matulongo obwongo bwabo bonafu omuntu omunafu ya yibera ku kitu nayo genda ku kitu kya Mayinja Mayinja yagenze Mayinja sema Mayinja koze babadde abera wano mukaka kasajja babadde agenze bwate katika genze mwagala kulichi Bana, ngali kukusasira nabi mwa imbibi mwanga hizo kwa tabimani. Ali busy, very busy. Yes. O hizo kwa sangu mtu nga bagali, nga gamba chichi kusasira ya kwa taina na bode. Na yaba fabata ina bode. Patuvela kwa wano kama banange kakati ya koze, chali miechi, agenze, wamainja mwleka agende, mwbula mwbulu njoku tango ina mutima mbi. Yeah. Tamine yote liho. Yeah. Aino kubela na abana vi. Yeah. Aino kubela ni mchala we. Mm. Eh? Wachi mwbula mwbulu. Nze namuwagidde nange bumugamba mupulide nga nange bavudde okungeze enyumba nga temuli bana banga mutabani wange ali ku university asoma ali bweru asoma muwala wange agenda ku university agenda naye kusoma jana bageze no babweru kakati nga munyumba agisigala mu bwameka kakati lwaki manyisigala mu bwomu era mujja kulaba nga afunye akazi ko karumu zezi nga nebase kubanga kembanja gala eriye kole ebirala eriye kole ebirala aina okuyiya kakati Mayinja sente zaba bwaga mati yajipangisa chichi yamba Luanso, kwa sanga na matoa banja bayi na makaga abo. Na bagari kwa na baga pangi sababu kwa bayi bayi na sente zaba kula chini. Yes. Zafu na kugumbwa zogumbwa kuiseo. Aba afirwa sente tazi ya taka mu. Aita tunze jukia. Aita tunze. Bana ima injaze. Kwa gaza vile njibi erede. Bali dawe ya genze kusoma. Hey. Achema wetaba manyi ya genze kusoma. Hey. Manja ya genze kusoma. Okay. Chenyezo kubwa gamba. Okay. Ukubanga yeye ungeda kuku. Ngaluma mamune mchala we. Okay. Ata jakuda. Hey. Amina, katumusabile birungi. Sinza kufaunga toyogede koku gwemwazi runda papa misati semakula. Tuba yuza yuza. Mwale mkulikeyo mserena. Tuba vaya kuserena. Tuba tuwa kwa mkwano. Hey, wajisoka mwao. Mwobikola kata na hiya vikoze. Nanti. Najikola. Nabikola. Nemikola ne. Serena wano. Nakuba serena. Nogeta uli muntu uomu amanyi mkwanga. Ngera kumukazi uomu kisanzo mkisangulina. Bana ukuja kumana. Natene wana kukotogela wati anzo mkisangulina banange. Bane nebaza mkama katunde yampo mkisa. Mkisa mkisa. Nawo we nagenze. Nawo never the president we ever the. Sibu ni mtu nti atuka u. Oshigede. Eh, sibu ni mtu nti atuka u. Wana wana wudeba gamba mbo. Sima kika kati. Nawo wali mkazi genda u. Mtu wama yugeza fitina. Mtu wama yugeza wana fitina. Mwata bana iba kusasira. Nzendi mchala in appointment later. Ejude. Ogo mkisa. Ndi mchala yada yokusoma ogo mkisa. Ndi mchala inabana bange ogo mukisa. Ndi mchala manyidwa ekwanga yonna. Mukisa. No kubena nga President Museveni waba mu bantu wa mitu walo chukumi. Asa wakama ti echi wala chanyi kusasira. Banange. Mwata manye sanyo ndawulila. Mwata manye. Okumanti ya manye linyaliyo. Nga President wa gwanga. Mwata manye. Gamba na chino. Buli wakorola netu ogira. Echi. Okuna ku mukisa. Mukisa mwata. Mwata waluwa matu wabagulide babogere kwa. Wabagulide kwa. Wabagulide kwa. Wabagulide kwa. Wabagulide kwa. Bagenda kuja kwe simba. Wuna enze wendi gambi yati katingenda kuja kwe simba. Wuna ntebe. Obalu. Nena. Achogete. Achogede. Mtebe mulindirire mulindirizi. Wenda baga baba linda bagamba yes. Umwana afe uya koze chi. Chichi neta gisa kusema bo hole kuba yenyendo kola mbimanyi. Ya bita kama nyimba mbibayimbire. Obwo chitegera. Abantu bano nyamanya nete bagayina. Nenze linyani lina nche baliza mukama. Amina. Na bato kuteka ke bidoza. Nacho nche baliza mukama. Amina. Sibu mtu mbeka ke bidoza. Sibya buli omu. So papa misachi omuyoza ezesa. Papa misachi bambi ebale nnyo mukama katunaiba mwisambyo na nafuna concert yali successful. Yes. Kugamba nechibale bagama nti band music yagwa chakola chi chagwawo nti bagama nti mukazi wa band yani kupanga bobaso bakazi ba band nakuba sana nenge kuyagaguza nenge kuba wali ebyo byagwa najja president najja naba kula bala najja eyo chagwa kati baga nti misa chisema kwa muyimbi wa band ati baga nti band tesobula serena sema kula yajigobye kati mukazi wa yachikola no musajja musajja yachikoze band music yeah bye Without band music, there is no music in Uganda. Hey. Yeah. Acho gede. Same by federation. Tetu na kula ba. Yobo bila yonga sinda manya bumi. Ndi biza ndi mbita bo. Mai monang. Njenga kubo ulida chino. Mtu kutoa kwa sisa federation. Manya dia mtu waya galiza. Ate asobolo kula. Chenyezo kugamba. I'm behind federation. Nature chenyezo kugamba nti.
sigenda kubera nti katubo kubera kwecho bane nakunokulemera kwina chiso chirunji bane atokusasira nze mba mbere mukuyimba ngenda mu ndi mu byabufizi ndi mu kino ati mbana omululu mbana omululu kakati mbadde njagala ne bakenzi bachikwa kasaganye mna ye I'm behind him. Okay. Ne team ye yonna ja tambuzana. Okay. Zakasa music abanga gena maso. Kubanga music nze mulimu na yera buli kimu Uganda tina chimanja. Mm. Kimu chikozi. Poze ngangena kuyimba, ngangena kuyimba myala. Ne kusasira buli kimu chikozi. Uganda tina chimanja. Basi ngakatogera tani ka kuyimba. Myala tani kakati ate myala tigira kuchichiga kunyamba. Abo tanse rugambo. Aha, kakati ngenda buli kimu music chikozi. Yes. Music mutewe Uganda tina chimanja. Kati katuye ko ne direction, kankwata ko ne direction endala. Yes. Mm. Kale yagaliza baby girl nako lunji happy birthday. Happy birthday to my daughter Finera. I love you so much. Yes. Bambi akana kanga konkagala. Nyonyonyonyonyonyonyo. Akawala kanga akukasukali. Kasukali. Mm. Chechi ndimugamba tabe nyonyo nempisa nga mama we.